Nyaba manya gwani. Nabukenya Teddy hano natidde. Eya nembere yange gwani. Sukali wa dad. Kwa sukali wa dad. Aha. Ozena chovawa. Ovidewa. Kayunga Gombe. Niyogera mpola. Wana tebakubye gwe dava asigwe. Tebasobola. Soko tukone mtulabe. Katonda yalunga ebiwoma bingi naye yalunga omutwenge. Otwiwayo tigwe n'obuguma n'omuntu wa wansi nasabotakulu. Kubanga olukubwa. Atebo gwani. Amanya bampita Sega wa David. New chapter mutima. Yamani. New chapter mutima nzize ngenda basabula. Ngenda bakuba knockout. Bobby Wine je yakuba mu 7. Mulo. Soko tukanura Omuwalambo jini akuwavuvunze byabakyala kambita toba. Bo balituwa kyo tusima daba yekyapa gwokiwa kuwaka mumpa. Gwela nozitunde nomala emyaka ng'omuwe mali. Komao. Alali. Mutima new chapter. Jaja wangu nyabo. Gwani amanya. Amanya n'eddoboozi mu nsi eri gye mbadde. Ali nti kyonna lume Asia. Ate eno. Naye mu nsi eno nze sireledde ekyamazima era ndisire nga bwondaba. Kyekiraga ndi oli sire. Tolaba gwe figa. Kiki otalaba? Sokoleke. Oli tumbo yanga. Ndisire nga erinnya Ovirideo. Namawojja zirogwe. Zizoba kuba knockout. Era bonna abazze nga munneepikira basaasidde. Transport gwatadde mu ssebo nno njagala akomewo. Bagamba olinnye emmotoka 8. 10 zibadde 10 ssebo. Zibadde 10. Soko tuwe paasi. Kasukala Egwe wanfumbirwa nze tonnemerako ogenda naawe. Era tonkaddiya nze tonnemerako gwateyinza. Okufumbirwa abakyala bikwonoonye. Education yettu eyo eya P1B. Sokoleke. Tiru foto se kabaka. Bayimba bakokera wanga kusemba twaliyo tetwabalaba. Made in Miula Lwabenge. Leero mwende mu nnyumba engoma. Mukibyo olimba onsambye n'ennabano joga afande yalina okukutwala buuze kinkubye obutatadde mbw afande akulimba nina musambye mu lukwakwa n'ebyakogera bya kijanga busimbi bwange bungi bwalidde mu kituufu yannyima entobo ye nenenyiga ngali wawe yeeyagala bonze wabulojogo okujenyiga ate wakiri mutuga. Hello. Yenze bagala etopye. Rosila kanwaje okuva ekitimbwa ngenda batobye emiziki. Mbagamba nti ngenda batuulako mba fontole. Obakola ki? Mba fontole. Era ngenda batulisa. Ogenda batulisa? Ngenda batulisa. Na mutima. Ono demu nga mungi boy. Sokoleke. Saati bakupima mpime wajja ko oligino. Inginiya wange dadi w'obulamu ye yagindetera. Soko tukole fast. Bwagenda natuyana nga zinalingala nojola n'okumugoba abambi akuveeko nga tetakutwale ku lusozi gyagenda wakyata kusoboze kutuusa gy'olaga. Komaawo. Manya yembadde eri babadde bampita nkambo joro naye wano ngenda kweyita Walumbe kuba Walumbe talemererwa. Waba kwagala kutwalirawo ku Walumbe. Kemanyisa damu olinza olese ly'amaanyi nnyo naye ng'ate gwe maanyi tolina vaasi. Kemanyisa damu ojjukira bwe twanyumirwa nga tuli e Burundi olulala twalina ne baddeemu nze naye sitoma nawe kyemmanyi era totoma n'agamba ekyo tututeka e Burundi kabundi ne tusiima nnyo Mukama yatonda kabundi ne tuteeteganya nti oludda e Uganda ku lwopa tetwekeka tulaga abakyala amazima. Bannange ekiri e Burundi simanyi oba buli kyakiba e Uganda olulala ndowooza we kiriba kyakubaayo ndowooza. Komaawo. Musajja otidde? Sisobola kutya, just am simple. Oyongera wano bakulabira awo oli kiriya. Ndi kiriya nnyo. Gwani? Tuli simple. Oucho Deo Gracious. Oucho? Yeah. Uli muki? Ndi musajja mu Northern Muteeso. Ne uli Muteeso. Naye tobimbuuza. Ebyoluteeso tobimanyi? Tobimanyi? Eyalama? Manyi mwaka eyalama nnoyi. Kale. So mu nsi eno mpitibwa Acid the Genius, simple boy as bwe mundaba embeera zange. Simple. Kale soko konemu.
Limuzimu navuddeyo wansi mu baafa leero nkalakasa ejjita nzize kulangira betta. Kimala. Soko yongereko tebo yala tuje. Yongera. Limuzimu navuddeyo wansi mu baafa leero nkalakasa ejjita nzize kulangira betta. Ngamba beetuga abalala bafiira mu makubo abamu bo banywa butwa musembere n'ombavume. Ensonga ezibassa n'oluusi ntono ddala geza okukyayibwa kale ne weetuga ebyekisiro. Kale. Asekita genius siko bwa. Mwebale. Alali. Nabadde ngenda kigamba.